Eva mumanyi for a long time. She's my good friend. Era bwogenda mu luyimba lwange waluyitaani. Mimi nakupenda sijui nanpendaji. Odansi obwo bwalimu obuwala obuto bwali wambadde pinki obuzina be ba Eva. Nkitegedde. So omwana kati mwayagala omwana ajje ku stage mbagambe nti ono si wange. Kakati ddala mba ntegeera mba nina amagezi mba sirina amagezi. Soboka. Nze ndi muzadde. Aye ndi muzadde nzaala n'abakulu mukimanyi. Nammwe abamusanga ne mumpita taata ne mukola ki byonna byonna. Kakati omwana azze n'abaana mwana wange. The good thing era ate wa Lugave. Semakula? Semakula. Taata we amwanjudde Semakula. Kakati gwe bikwatirako obwa. Yewe mbaga kati tukedde nga ddala kituufu kye bagamba. Nti mwana wange. Nazaala mu nkima. Nazaala mu kisodde. Iki kifuula ekyenjawulo. Okitegedde. Kiki olwo ekiba kikifudde ekyenjawulo. Is that news? Bayi bali ndoza ba surprise nga bagamba nti yali surprise. Is that news? Bagamba papa nga akumye ekyama. Ekyama byange. Era bivola omuntu agenda nambuuza tembaga yaddi mbaga yange. Mbaga yange kakati gojagaza ki? Twakuzibwanga batugamba teba questioninga mama kyafumba kyolya. Mbwe muddeeka ku lujjuliro babafumbye lumonde na bijanjalo nga mulya. Babafumbye matooke na nnyama nga mukola ki? Nga mulya. Nina right eyanjula abaana bange. Nina right egamba sijja banjula. Nina right ekyo kyange. Ekyale kyabadde kumpi kye kiteekizo. Kajanja. Abantu balina akajanja. Bantu balina akajanja. Okitegedde bantu balina akajanja. In fact nawadde saagala kyogera onali nkireke kigende nga kiberebwe kityo. Ayagala poloti 5 ku 10 nga za byapa zizino ebuddo kisozi ku kyalo kibayita Sumbwa ebyapa webiri amakubo malungi ate weziri wakuze osobola n'okkolera e Kampala ku Sunny Town eziriraanyewo. Naawe ayagala poloti ez'essente entono nga za ndagaano 5 ku 5 weziri ssente Mabukasa Wakiso Bombo n'ebitundu ebirala. Kubira nannyini poloti ezo akubulye ssente n'ebisingawo ku namba y'essimu gy'olaba wansi awo temuli bulooka yenna. Gwe ayagala cakes eza buli kika n'okuyiga okuzikola Morris Cakes and Bakery Limited bakola cakes eza birthday okwanjula baby shower bridal shower mu buli design yonna gy'oyagala traditional cakes n'ebika ebirala balina donuts bread eby'omulembe basangibwa wakaliga okumpi n'akatale k'aba veteran ku namba z'essimu z'olaba wansi awo ku call ne WhatsApp kola order cake kutuukako yonna gy'owangaalira. Gwe ayagala okuzimba biodigester oba septic tanka ey'omulembe guno giyite kaabuyonjo etalya ssente ate ng'egenda mu kifunda tewunya ate tenunwamu oyina ssomero oyina ddwaliro mizigo maka kubira abaali Hila Holdings Uganda Limited ku namba z'essimu z'olaba wansi awo ku call ne WhatsApp babere ng'ate bakutereereza ebya kaabuyonjo mu kifo kyonna ky'oyagala ogiteekamu. Arapex Tile Adhesive and Grout eri ayagala okusiba tayo ze zinywere mu ddiiro ku lubalaza mu kisenge oba mu kinaabiro oli wa ddwaliro oli wa arcade oba ekifo kyonna ky'oyagalamu obugumu obw'enjawulo olw'ekirungo ekiteekebwamu. Amwetaaze genda mu hardware ekuliraanye Sidin Tile Center ku Salama Road kosa n'ennamba z'essimu nga wooziraba wansi awo ku screen yo. Aba Pasha Styles Fashion Store abasangibwa ku Ham Shopping Grounds Block U shop number U78 ne U79 basuubuza ate naawe agula kamukamu. Balina engoye nga t-shirts plain n'ezo ziriko ebifaananyi sweater shirts jeans shorts capes unisex pants jumpers emisipi branded stockings sweaters kosa ne jacket basangibwa ku namba y'essimu eri wansi awo ku call ne WhatsApp naawe ayagala okudelivalingira mutegeregana. Zerujja mulungi atulaba tuli ne Mesach Semakula papa wa music n'Abannayuganda okutwaliza ewamu tumufunye mu mbeera nga twakava mu masanyo n'ebikujjuko by'ekivvulu ekya Mesach at 46 atwali n'ebivvulu bibiri byonna ne bira successful tukuyozaweza twebaza Mukama kuba byonna osobola okubikola naye bw'agaana biba tebijja kuba so Mukama tumwebaza olw'okuba nti yatuwadde obudde n'embeera n'obugabirizi okulaba nga kibeerawo
ate ne tumaliza ne twebaza abawagizi baffe kuba nti bakkiriza ne bajja ne bajja ne basobola okubeerawo nange ne nsobola okubawa kyenda bategekedde kati amawulire ge nakafuna galaga nti basiimye era nkyayongera okulaba aba basiimye. Twafunyemuko obuzibuzibu obutonotono but ebyo tebibulamu. Buli kintu kyonna ekikolebwa mubaamu challenges. I won't call it a mistake, but it was a lesson. Nti ina ate bye neeyongedde okuguka wadde maze mu music ebyabanga naye waliwo embeera ate yampadde okuyiga okulala ebyokuyiga kati ate nina bye nayizeemu kati next time ate ngenda kuba more ready. Papa oli mu mbeera ki essaawa eno nga tubuuza kuba naye? Ndi mu mbeera ey'okuba nti ndi musanyufu ku mutima gwange, omubiri gwo gukyali mu fatigue, gukyali mu fatigue, but it is okay. Kiri okay. It is okay. It is okay. It is a good problem. Ekizibu ekirungi. Ekizibu ekifuukire ekirungi kitegeeza bibeera okay. Yeah, it is a good problem. Okay. So papa njagala tutandikire Masaka kuba mmanyi show ekyasembyeyo. Abantu bazze. Wakati mu mbeera Masaka gyali mu kuyitamu. Wakati mu mbeera. Era singa enguudo tezaadde nzigale. Tade tugenda kuwoomerwa. Naye neebaza abo abazze. Bana Masaka abazze. Mwebale kunjagala. Abantu be Masaka bonna banjagadde ebbanga. Naye mbaagala nnyo. Era bwe mbanga ngabo omukisa ogusooka. Sooka guwa Masaka. Okwaye wava maama. Simanyi oba maama nnaava eno guwe ova Kyaggwe. Bwe Kyaggwe. Kati lwaki ate maama era twamuziika Nakifuma. Ewa mama we Kyaggwe. Kati lwaki? Banna Masaka kyo tuyimbidde wonna. Masaka bwakugaana musically. Nibagaana music wogo omuyimbi zingakodde wamwe mu kyalo. Singa Masaka bawakana. Singa bawakana. Ate bali nti Kampala. Kampala bawagizi balungi. Naye olumu tebeesigika. Babeerawo. Tomalaga beewuubawuubako bajja tukatayo naye gwe tumulabye nnyo atuleke naye. Nga bali busy. Mukama yamanyi anything can come up. Ekintu kyasobola okujja. Ogenda nga tebaliiwo. Olumu tebaliiwo. So si baakwewuubako buli kiseera. Abantu bakuweseetinga. Naye Masaka oyinza okuba ovuddeyo leero ne bakuzaayo wiiki ejja ogenda okulaba era bazze. Masaka abo bwe baatukuza nga era ogenda okulaba abayimbi abasinga bava mu Kampala ne bagenda okukola safari e Masaka kumpi omwezi mulamba ne batambula kaalo ku kaalo mu sizoni y'emmwanyi biki era abayimbi abasinga beezimbye ennyo nga mu kwezimba kwabwe mulimu omukono gwa Buddo Masaka. So Masaka akola kyanjawulo mu music wa Uganda. Kati naye nze ng'omuntu tebandekererangako buli embaga nti nzija tebanjajinga tebakola ki banyaniriza bulungi nnyo tukyakala bye tukyakadde lwekiganyo wanyamanya nti banywanyi bange leero baavu naye nga tebasobola kutangawo mbeera nti awo twamuzize twakoze bwe tuti so ndi musanyufu n'abalala bawagizi bange balungi ne abantu be Masaka abo bataata bamamba abafumbe tooke java so kontreze ate oyo webulemezi weruwero anyway abe Masaka ebya bibeera biwanvu we baagala wagenze otya wayise ku mazzi abamu twayise ku nyanja Haji Sadala yateekawo emmeeri egenda paka Bukakata abamu ne bayita Gomba ekkubo ddungi wadde lyeyongeddemuko obuwanvu but ddungi otuuka litambula lwakuba bambi kyenalabye bambi kati awo abantu awo Lukaya anyanya awo Nnyendo bukiri olina bizinensi nfu bambi abantu baavu balinga bali mu lockdown kibi luli mbadde tetunnakifiiringa naye natungiringa okay kuba otuuka mu Nnyendo nga tewali yadde enseenene ebbiri teri enseenene ebbiri osobola novuga speed 10 mu Nnyendo ng'olaba oluguudo lukalu abantu bonna bavuddemu abamu bagenze Bukoma Nsimbi gye bali bagezaako okutaayizaako katusabe Mukama era tusaba bekikwata abakulu manyi bakola
banguye koko mbeera yakutereeza. Tudde ku show yaffe eya Serena. Manyi tuzze mu kyasa ekyokukola ebyafaayo. Ono aba yakakola kino ng'ono aleeta kino. Papa wakoze ebyafaayo ku Serena. Amiina, kitiibwa kya Mukama. Okujjuza Serena kirala. Omanyi ne kino kyokka ekyokugamba abantu nti munsonyiwe ebyasobye ng'ebyasobye bye biri mu byafaayo. Nakyo nno tekitera kusangika. Mukama tumwebaza kuba saakisuubira nti mbadde manyi ntukuze kuba mutera otugana ntukaddiye. Kati nadde mmanyi nali manyi ntukaddiye ate bakadde bannanga abamu bali bize bamu baabikoowa naye Mukama mulungi nalabye ne ku bato. Nalabye abato nalabye generations zonna. Nakyogerako nengamba bano abavubuka bavudde wawa. Babeerawo kituufu bakimanyi. Ate si nti bajja lwaggulu oba nti nga bugenderedde bajja obudde bukyali. Kituufu bakimanyi mu ngeri eyo mwengambira bannange bonna. Obanga olina ekintu kyokola nga kituufu tokivangako olwaweevu. Ekituufu. Obanga olina kyokola ekituufu tokivangako olwaweevu eba eriwo. Ne papa okoze otya okubeera nga abavubuka bano oba attracting kiki kyokoze ekyenjawulo? Nze nasigala ku kyange. Kiri kye tumanyi. Nasigala ku kyange just tuningamu katono okusinziira ku generation kyegamba okusinziira sound omanya nti kati katukyuse ku sound berenga oluyimba lwoli bwe luvuga obulungi naye baluteekamu lwe luvuga bulungi. Nakuba onkuba okitegedde nga nsigadde ndi research naye mu ngeri entuufu. Video noga nti kakati ono aliko gubagamba akola ne swangiz nti yabaye abaswangiz nti wangi nange munyi nkwatemu nti kale jangu nti wae Sasha vibes nti wangi nkwatamu ko tulabe nti kakati nina okwambala abantu okunda banga nyuye. Sigala ndi papa w'abantu naye nga nvuddeyo kyebaagala ekibasembe bannanga abalale be banyambaza fashions be banyambaza Martin naye nakutegeera bamanyi kyenjagala. Bamanyi ajja buzi ne tula meeting nga njala kwambala bwenti ne bwenti kati gwe genda okole ekikyo put that professional touch era ekintu agenda okukireeta nga kyekyo nyuma bunyumi abamu abapiaringa mu video song era bwe tubeera ku show kati nga bwe twadde ku show nabadde nina okukyusa emirundi 2 naye wabaddewo engoye 6 naye ng'olina kukyusa 2 nga nina kukyusa 2 naye nga wali 6 nkole choice kati kino na kino luno na luno ngate byonna bijjayo ekifaananyi kyoyagala. Bijjayo ekifaananyi kyenja kansubire nabadde smart. Big up bonna abakoze ku kya fashion. Kansubire nabadde smart naye waliwo nalabye ataasiimye. Ani ate ani yataasiimye omuto wange gwe nalabye ankalabula nga yagamba tewayambadde bulungi era munyiivu okamala. Naye papa oyagala yambala atya? Omanyi munnaye wootuukidde olwaleero kale ebengeri gye bambala abamu ku zi ovulo abamu ne bambala ku zi reflector jacket ndowooza babibadde baagala. Naye waliwo enjogera egamba si musango gwa kapande nti omuzibe takalaba. Papa nsaba okanzize mu katono. Si musango gwa kapande nti omuzibe takalaba. Otegedde. So papa tutuuka mu mbeera ya Serena gwe mulundi ogwali gusookedde ddala. Nyina omuntu gwe nabuuza nti wano kati papa yalwawo buli kiki mu mbeera eno kwaganga mbipima byonna nga si mbigatta nga yuwathe okukikola naye kate ndaba buli mwaka ogujja guyitawo amaanyi go gaba mangi. Naye kakati ebintu nebisinga tubikozeekoze. Tukoze n'ebintu bingi. Tukoze ebintu bingi naye olumu lwakuba ekintu bwe kiyitako obudde olumu bakivaako ne bakyerabira. Naye Mukama naye tumwebaza atukuumira ku mutindo buli seera ogujjukiza abantu baffe nti muntu wammwe bw'ati bw'ali. Serena mbadde kituufu mbadde first time yange okukolerawo concert nyanze always mbadde nkolera ku Africana awaka. Aba directors of Africana n'Abafricana awaka bandeze kuviira ddala 2-5 nga wenkolera shows zange
Yeah, ne kuno nayagadde nkyusizeeko ku bawagizi bange ne ngamba nti ndi kuno nze naafa sifuseeko minisita. Owolekedde abantu bangi tusere naawo ngati olabira ddala papa amaanyi gomangi kugaabo but always njagala nnyo okukola ekintu nga ndi ready. Ngeri njagala nnyo ne timinga bulungi ne manya nti nno kati ndi ready ku kintu. Saagala nnyo kudduka mala kuwulira nti ekintu nkyekakasa ne ndyoka nkigendamu. Sho yabadde yabyafaayo. Somehow nawe wabadde muli okyewulira kuba nalina ne ku byenjawulo ebimu bye wakoze nga bisigala on record. Nga kiruwa wasoose n'okukwata basajja bange bano bagamba kati mwenna tufune we tukwatira ekifaananyi nga ffenoni yakituwadde. Era olwaliro olaba akafaananyi nga bakalaga ku TV olaba nga kanyirira kati. Kanyirira era nina n'ebirala byenjagala obbawa. Nkimanyi nina mikwano gyange bataasanyuse naye olw'okuba twabadde twetaaga that professional touch. Ate kati ffe engeri gye tukuze waliwo show z'okola. Show zonna nkoze shows nyingi, launches nyingi naye nga situkola nteekateeka nnungi ya kurecordinga bintu ebyo okusobola kubikuuma si kalango tujja kuvaawo ebyafaayo birina okusigala ng'ebirungi so sikwata buntu obunaayiikayiika enkya kasawundi si kalungi kuba kati essaawa zino bakubuuza ne bagamba nti tulage eyo show y'omugenzi Kafeero ennungi nga teriiwo, tulage eyo show y'omugenzi Seeyo yabasudde ennungi nga toyinaawo naye nga tebaafa dda ne cameras zaaliwo. Naye kati olw'okuba nti nno tetwakati ffe Katonda babadde abiseeko obusubi nti okulabuka kuno kuzze nga tukyaliwo tukyategeera kwekwagala okikozesa naye nga kati leero kyeno gye ntegese katugikwate mu saawundi yennyini ennungi nti saawundi nga bwe wajulira ku Serena ekintu kye twakutte bwe nkikuwa bwe kivuga so tetwakwasiza microphone za kamera nti kamera yeesika saawundi ewaawaala ekola biki akantu ako kasobola okuzinayagadde kasobola kasiga tomanya ayinza okubanga bye byafaayo abantu bange bagenda okusigaza ku Mesach. Twade ne cameras nga 5 kino kijja kino kiyingiramu kino kigira bwe kiti nga kyenjagala abantu balabe. So yenna gwe kyayisiza obubi I'm so sorry but this time nayagadde nina okwetonda kubanga osobola okubanga olina ekintu buli lwoba wabeerawo enkyukakyuka oba enkulaakulana olumu ebaako beenyigiriza kakati gwenyigiriza oyo ate naye komawo emabega omugambe I'm sorry naye twabadde tunoonya kino nkimanyi kyakoseza naye twabadde tuyisaawo oluguudo tugenda kutuyamba tusobole okuba nti nno twangu okola bwetuti ne bwetuti so buli omu don't take anything personal wabula nadde njagala nfuna ekintu ekyo mu bulamu kyo kibeeyo kigende mu akayivu manye nti nno weekiri. Ku mulamwa ogw'emyaka 46 personally nabaddewo ne ngamba ye launch kati ey'emyaka gye giddako tubeere nga each year gwe tukulabako tusigala tukola ekintu ekyo. Omanyi munansonyiwa abayimbi waliwo abayimbi abamu ababadde abayimbi ba Uganda ab'amaanyi abasinga tebawezezza myaka gino. Waliwo abawulu abagisinzizaamu bamuzeeyidani Mugulabe bali bamuzeeyi Sebatta bamuzeeyi Matovu naye waliwo abalala abatabuuse kaguwa ka myaka 38 omugenzi Kafeero omugenzi Basudde omugenzi Fire Lutaaya Kasozi Umaru Katumba nyani waliwo abagizaawo kakati Mukama bw'aba akuwadde nduuza kirungi okwenyumirizaamu kirungi to celebrate life so si yabadde birthday yange as people thought no the birthday yange bera mu November but I'm 46 njadde njala baga nti at 46 I can do this era ndi ku kino mu November ono nda kuba mpeza 47 that's why imbuziza kati tulinde oba ndi 50 simanyi tekiri muteka nti every year I have to nekisoboka maybe even izisobola okukyukamu but I think kisoboka sometimes it depends on the demand eriki kikyolugamba abantu kati omayinge bw'okula ate okyusa approach si ya buli kiseera olina okujja nga bakwetaaga buli lw'okuteekawo embeera nti nno bakuyinamu ku nnyonta bwe kulaba such things naye bw'ogira leero n'odda enkya n'odda luli kati nga ffe abakuzeemu kiyinza okufuuka monotonous
but kijja kusinziira kisinziira olumu ku demand eriki bayinza okuba abawagizi bakulaga nti bakyetaaga baba bakyetaaga ng'okikola abantu b'okuze nabo ekyo kyabangibwa music byonna tubireese naye twebaza Mukama nti ate era tukyasobola okuleetayo naye kayimba kange awo akabesti naye okuba nga kuba abantu nga badigida nga badigida bulungi mwana wattu kyampadde amaanyi ate omanyi okutufuninga otinoga kati kamba kakkanyi kamba mbuseemu mukidigizeemu ako twakakola ne Dr. T ne Pademaani mu studio ya Pademaani abo bombi ate Pademaani yabuze ku shot yabaddewo producer Pademaani wabaddewa mina nno gwe nagambye gwe nakwasa Pademaani okumuweno bati yamugamba naye ng'oyo musajja wange wakukido bakwagaliza bisinga twogere ku moments za show okusookera ddala abayimbi be mwazirunda bannange be twazirunda nga bali wali bonna buli omu essanyu liri waggulu okikoze kagamba wabadde kwegamba olaga kiki muli teyabadde ggobeka wabadde olaga bonna what a moment nebaza mikwano gyange kuba nti babaddewo ate si bokka abayimbi bannange nalabya Irene Nambiru ng'azina amazina okitegedde nga waawo kaga sheeno oba Mukama yebale kuba natunulidde abaana nga we bali abayimbi bannange nga bali awo ba Dr. Honorable Hildaman ba Irene abayimbi babaddemu bangi waliwo n'abambi abasigaddeyo kuba bangamba Queen Shiba yajja naye ndoza n'asanga nga ne gundi yanga Spice yasanze nga kugamba Chameleone azze kaga ngola n'abalala bandyagadde era okubeerawo naye abamu olwa commitments zebadde balina ndowooza abamu ne batajja but history yakoleddwa olugendo lubadde luwanvu nebaza baganda bange okuba nti babaddewo erulye ekkubo tukoze kaakati kikisinga obukulu kwebeererawo mwebale nakulaga kifaananyi kirungi kuba personal nabalabye nga muli wamu machas mbadde mubeera wamu nga tubalaba ku mikolo byonna naye ku moment eyo natunulidde bye muyiseemu okusomoozebwa naddala kwe musanze mu lugendo lwammwe olwaleero nga ekifaananyi kitwakyawamu ekyo njagala nnyo abantu okubayigiriza nti musobola obutafuna butakkaanya kikkirizibwa musobola okunyiigagana kikkirizibwa naye mulwanyisenga nnyo okukyawagana obukyayi mulwanyise nnyo obukyayi buleme kubeerawo kale obusungu bubeerewo kuba obusungu buwona with time obusungu buwona n'obutayogera bingi bwe muba mufunyeemu obuzibu ko oluyinza okwogera ogugambo n'otuka time ng'ogwejjusa nga naye owulira munno omumisinga naye ng'olina ogugambo gwewayogera naye gumuluma kati ekyo kyokka ne kibabeera wakati awo nga blocking what gundi obstacle eri awo owulira munno oyagala omusemberere naye nga olina kyewakola so nze ndowooza it's better n'osirika okunyiiga kikkirizibwa kya buntu naye okukyawagana ffe tetwakyawagana twafuna obutakkaanya obusungu bwaliwo naye okukyawagana ne tukirwanyisa era obusungu bwaggwawo byonna nno byakulabirako mwebale nnyo mwebalire ddala olwaleero omumuli gwa band music how do you feel ng'olaba ekifaananyi kiriwo ekiti today eri bannooba abalala nsanyuka be banyoomye nsanyuka nnyo olw'ensonga nti ndowooza kiba kiddamu ebibuuzo bingi bye mutubuuza kuba lwe mututunuzaamu kamera bandi music nga tetukyamulaba bandi music nga tetukyamulaba nze notera nnyo babuuza naye bagamba naye mwagala tumale battira mu miguwa kiki tutalayimba ki negamba mpa musinga gwe ndeetera amusinga okitegedde so music waffe oyo gwe mwatuma band so ffenna wano tuyimba afropop tuzze tubakola ebintu era twajja tunyoomebwa ne tujja artist of the year ne tuwalula nembeera best male artist emyaka 4 naye nkola ki byonna ekyo kyola mwagala tumale bawumula mu bituli mumanye nti so
nze ndowooza nti music yenna tumuwa omukisa, styles zonna tuziwa omukisa, kadongo kamu tumuwa omukisa. Gusobola okukyanga artist of the year wa kadongo kamu, mukitegedde. Gusobola okukyanga artist of the year mukubi wa ngoma nga yakoze agundi ennungi. Amaaso tuleme gateeka side emu yokka. Ate ekirala nti bwe oyagala okuzaala abaana abalala ate be wasooka okuzaala tobatta. Era nabo baweerere batwale mu masomero amalungi babeere ne leveled ground. Kutomanya buli omu alina omukisa gwe, okitegedde. So buli omu ayiseewo kyayisaawo, tufune batuwe gundi entuufu. Bwobanga ono omuwadde 30 nange mpa 30 noono omuwe 30, okitegedde, otusindikire ensi abantu bajja kweronderawo kiki kye baagala. So era nenkubiriza bannange abali mu general gye nnyimba nti mukkiririzeemu, muddeeyo ku nnono, tubeere ku nnono. Mpozi kye muba mukyusaamu kiri ekintu kimu. Ate omanyi gundi yaffe batugira nnyo okwewombeeka. Okwewombeeka okwo kutuleetedde emitawaana mingi. Olumu si kulwana, si kuyomba, but you have to be aggressive mu ngeri emu oba endala. Mulemerako ku kintu. Oli asobola okubanga akkanga bukanzi ng'ate akkanga lwakuba akutya. Naye n'asooka akkangamu akulaga nti olina ky'oli. Nawe bw'okkiriza ng'ogudde. So twekkiririzeemu, muyimbe ennyimba ezikwata ku bantu so si ezikwata ku mmwe. Muyimbe bulungi, mugende mu studios ennungi, mufune ku touch ennungi eziriwo, mukole ku videos ennungi. Kasita kati ne social media weeri eyambako. Bwebanga radio eganye okuba oluyimba lwo luyise ku social media. Zimba team ku social media okwo bweza abantu bonga 50 abakukkiririzaamu, oluyimba lujja kuyita ate era lumale lugguke. So nga tukyayogerera ku moments ezimwe zadde mu kivulu nga tusemberera okubanga tulunzika ensonga zino. Yogera ku bato bange be wayanjudde be wayise babuuze ku bantu. Byali awo era nga bulijjo wotero kikola mugamba oba nti tiimu yange mujje kati kuno bagambye abaana bajje bebaza abantu. By the way abaana be ban surprising kyabadde mu program but they got excited. Ndene bakirabanga kisaanidde okwebaza abantu bonga bo era abaana era bobanga wabadde olaba bulungi. Abe yangambye I have 2 surprises for you. Esooka ye yabadde ki? Yabadde Papanians. Waliwo team bayita ba Papanians. They are like balinga 10. Balinga 10 team abayita ba Papanians bawagizi bange. Bayita ba Papanians bawagizi bange nga bolaba bashibaholics n'abani bano bayita ba Papanians. Zako nga kanjawo. Ne bandeeterawo n'ebirabo, ne bandeeta na biki. Nensanyuka mwe baali mu bangi nnyo omwo. Era lwakuba bampita kijja kuggwa. Babeera social media eyo ninako tiimu ebalinga 127 bonnumba baba baagala kolera naye nze ngina ne baga akijja kuggwa. Kati bampita kijja kuggwa banga naye muze kijja kuggwa tulekere omu naffe ababa bakutwala tubatwale konze nedda. Nakyo sizinga omuliro. Brand yange si bwete bweyazimbiwa ffe tetulumba. But we can bikiba kyetaaga okureasoninga, we can come out and reason you out. Naye bwekiba tekyetaagisa Papanians bo bali okupromotinga kibola social media ondaba okola biki they are there. Papa tukwate wano kakati oli ku family family yange abaana ne bajja abaana bajja sibe bokka benina by the way nebe baaliwo kwolwo naye kati abaana omala okuteekayo abaana woti omwana omu afuuka amawulire. Omwana omu afuuka amawulire naye waliwo kiri kye nagambye nti si musango gwa kapande nti omuzibe takalaba ate kyakubiri. Sagala kozesa lulimi luvuma kuba si ye character yange kati sijja kuvuma sijja kuyomba naye abantu bayige abamu abatandika ebintu bayige kumala okubirowoozaako n'okukola research emala. Omwana gwe mwogerako Hero mukwano gwa mutabani wange nnyo, mukwano gwa Shadraka nnyo era most holidays Hero awumulira wange. Ayo twagenda tusinkana nga wa Lugave. Taata we Mutyaba. Batata. Nze ate ndi taata w'abantu bangi. Era kyevola ebiseera nga mawulire bumbuuza olina abaana bameka gandi nabangi. Kuba nina benkuziza obukuza. Kakati bonna nombuuza olina bameka nga bwe nabaga nti nina oba 6 ng'ongamba be baani. Kakati bali abalala be siyogere bajja kunyiiga. Kakati omwana
mukwano gwa mutabani wange nnyo nfanfe basula ne mbuliri bwe bumu. Eva mumanyi for a long time. She's my good friend. Era bw'ogenda mu luyimba lwange baluyitaani. Mimi nakupenda sijui unanipendaji. Odanso obwo bwalimu obuwala obuto bwali bwambadde pinki obuzina be ba Eva. So omwana kati mwayagala omwana ajje ku stage mbagambe nti ono si wange. Kakati ddala mba ntegeera mba nina amagezi mba sirina magezi. Soboka. Nze ndi muzadde. Aye ndi muzadde nzaala n'abakulu mukimanyi. Nammwe abamu musanga ne mumpita taata ne mukola ki byonna. Kakati omwana azze n'abaana mwana wange. The good thing era ate wa Lugave. Semakula? Semakula. Taata we amwanjudde Semakula. Kakati gwe bikwatirako obwa. Yewe mbaga kati tukedde nga ddala kituufu kye bagamba. Nti mwana wange. Nazaala mu nkima. Nazaala mu kisodde. Iki kifuula ekyenjawulo. Okitegedde. Kiki olwo ekiba kikifudde ekyenjawulo. Is that news? Bayi bali ndozo ba surprise nga bagamba nti yali surprise. Is that news? Ndozo bagamba papa nga akumye ekyama. Ekyama byange. Era bivola omuntu agenda nambuuza te embaga yaddi mbaga yange. Mbaga yange kakati gojagaza ki? Twakuzibwanga batugamba teba questioninga maama kyafumba kyolya. Mbwe muddeeka ku lujjuliro babafumbye lumonde na bijanjalo nga mulya. Babafumbye matooke na nnyama nga mukola ki? Nga mulya. Nina right eyanjula abaana bange. Nina right egamba sijja banjula. Nina right ekyo kyange. Kyabadde kumpi kye kiteekizo. Kajanja. Abantu balina akajanja. Bantu balina akajanja. Okitegedde bantu balina akajanja. In fact nawadde saagala kyogera onali njala nkireke kigende nga kiberebwe kityo kubanga saagala ninako omuntu omu personally yanyiiza. Waliwo omwana yajjanga omwana talina bazadde bulungi. Kati nalaba omuntu n'agamba ono ye mukadde wange n'atandika okumwenyumirizaamu ono ye mukadde wange. Kati omwana oyo n'atuuka time n'afuna obuzibu. Ate ate oli n'avaayo n'amwegaana nti nze si mwana wange ate ng'ensi ebadde emanyi nti mwana. Kyampisa bubi kubanga kati mwana wazze mubaze mbaana yafukamye kati ntandike ono ye wange ono si ono wagundi. Are you okay? By the way. Are you okay? Kuba ekisooka nga tubijjeeko nti omwana wa Lugave omuntu omukulu. Nze ndi muzadde natondebwa ndi muzadde nzadde bangi. Ndi muzadde ate ndi muganda nnyo. Atuyogere byotajja kwogera n'abaana abamu kuba omugenzi Kafero nze nabasangangawo wano. Nze ndi muzadde era mu lujja lwange ojje wange ojja kusangawo abaana bangi. Naye bwe nkuyingira mu details weewuunya naye nze otusanga tugamba bawala bange muwala wange. Ekyo ne kitange bwali mu lujja lwe wakulirangawo abantu bangi abamikwano gye ababaganda be abaaki. Era abamu nga bakula n'okula nga tamanyi nti ate ono si ye taata we. Nze ekyo kye natekinga on. Sure. Kola kwata nsonga kisajja kikulu kubanga omuntu omu awo aba alina okunnyonnyola. Naye abantu abamu ababeera ku gundi bafunenga okumala okulowooza. Kulowooza si kufumiitiriza. Bafunenga okumala okufumiitiriza oba okirongoosezza. Bafunenga okumala okulowooza. Obeera nzijjukira waliwo olunaku lumu nabika mulamu wange. Nina mutabani wange yali akolera wano Derek. Anfaanana nnyo. Kati mwana wa mukulu wange. Mukulu wange oyo yafa dda abaana abo ne basigala mu mikono gyange. Kakati ate mukyala we najja n'atufaako. Mukyala we bw'atufaako. Mukyala we oyo yampitanga namuyitanga first lady. Nkitegedde nga naye ampita taata w'abaana. Kakati ne mbika ne ngambika mulamu wange. Gwe mbadde nakazaako erya first lady. Nora. Nkitegedde. Akoze Nora Nassejje afudde. Mu ddakiika 2 ng'ekifaananyi ekya Nora Nassejje bakijjeyo bataddewo ekya Sarah Nakaayi. Mukyala Mesach akoze eki? Afudde. Mukyala Mesach afudde. Olukule batandika okuba mukazi we afudde. Kakati yakoze ekintu ekyo alowooza talowooza. Ne wabaawo omulala nga nno omukyala afudde agenda myaka nga 6 asinga obukulu myaka 6.
omulala n'agamba mukyala wa Mesach w'abaana abakulu afudde. Kati nga n'ekifaananyi bw'akiteekawo alabira dda nti ono muntu mukulu nnyo ku ono, naye ng'olaba ye ayina kya insinuatinga kyagezaako okuba nti nakijja mu kkuba ettuufu. So tuyige okukozesa emikutu gino olumu tuleme kuwugula abantu, kuba bambi tuwugula abantu ne tutawaanya abantu. Ate kino kyabadde kyangu nnyo. Lwaki nkinyonnyola? Weebale kubeera taata. Why would I come out nnyonnyola ekyo? Wamma mwana wange sijja mmwegaana. Mwana wange hero. Eva Namulondo twazaala. Mwana wuuyo papa abyogedde. Oba munnaye. Nze bwe naatandika okusosola mu baana, ono si wange, ono wange, ono si wange, oli wange, ono si wange ddala, ono si wange, leka naawe. Naye bantu mwe mutuvuga speed. Papa ki ekiddako oluvannyuma lw'embeera eno yonna eya concert nga ku lw'okusaba kw'abangi tutaddeyoko shows 3. Tugendagendako ku Big Zone Nansana ng'ennaku z'omwezi 3. Nga 2 tugendako ku The Arenas Kawanda nga 4 tugenda kubeerako ku Front Page e Namasuba. Awo tusooke tusitopingemu kubanga ngenda kutambulako ne Archbishop Semwogerere. Tugenda kucelebratinga Uganda Matters Boston. Kati so yasalawo atambuleko nange ayagala nze mba muyimbiramu n'abakristo abagenda okubeerayo. So bwe tunaamala okudda awo tuleke tulabe program kyeddako. Amina, tukwagaliza bisinga mu lugendo lwonna ne byonna byogenda okuba nga oteekako omukono. Twesiimye nnyo okuba nti twogeddeko ne papa Mesach Semakula akawungezi k'olunaku lwaleero nga tufundikira amasanyu agasoose okuboneka ag'ekivvulu kye eky'emyaka 46. Kati nno nze nno nsaba kale bw'abanga tatuwadde 47 48 atuwe ku 5 89 tugeesonyiwe. Kwa byonna twali byagala. Njagala kusooka sijja kuba kwetondera bantu bannange. Byaliwo waliwo abatucyankalanyaamu. Nenga bwe bagambye nti nno buli kimu kuba kuyiga. Waliwo abatucyankalanyaamu awo ne bacupula tickets era waliwo abamu abali olw'okuba abantu bajja bangi. Tiimu egenda okukizuula nti nno bacupudde ng'omaze kulaba nti waliwo atudde ku seat ate ng'erina nyiniyo agenda okujja atola seat eriko omuntu atolaba oli noga what is happening. Tugenda okukizuula ng'obudde butuyiseemukko katono. Omanyi abayaaye bo bangi wakamu katono cause twali tumanyi seats eziri mu Serena era nga tutegese era nga tetukisuubira ekyo. Ekyo bulaba era tiketi bwe zaggwawo seats ezo ne tubagamba zikoze eki. Naye olw'okuba nti Bannayuganda olumu ebintu ebirireeti tubyagala abantu balowooza nti batulimba naye ndowooza kwali kwagala bambi baali banjagala nnyo neyanziza omukwano gwo mungi. Naye era nsaba munsaasire munsonyiireyo musajja wammwe munsaasire tekyali kigenderere. Buli ataataganyizibwamu ng'omuntu I'm so sorry nja kwetereeza tuzitwala. Ate era njagala okutegeeza nti ne ku lunaku olwennyini waliwo abaakikkiriza ne bagamba wadde twali tutaddeyo akasente bigenze bwe bityo. Asita tumuwagidde. Nakyo ne kibeera nga ate kyaggwawo ekityo. Nze lujja mukwano gwammwe wano ku Papa's Sport ekifo ekyakabi kye mulina okujja ne mufunamu akaseera akalungi, emmere weeri ennungi, ekyokunywa kuviira ddala ku soft drink n'ebiri ebyokunywa ebihypingamuko ku muntu. Byonna bwebiri. Tuli ku Lukulinaŋŋanda Road we tuli wano Makindye mujja ate obulamu bunyume. Amannya gange nze Nsuuga Mustafa nkola ne Alihira Holdings. Kakati nannyini nnyumba eno yeesiimye nnyo lwa nsonga nti eno biodigester era emigaso gyayo egigirimu gyagenda ofuna. Ekisooka tagenda keera lunaku agambe nti bannange septic yajjudde nti nno ajja aleeta ekimotoka ate kimuggyako ssente ng'olwedde yagizimba. So biodigester tegenda keera ku makya nti ejjudde. So nawe nkityo ogwo mugaso gwe gusinga kubanga eri gundi yaffe twagikolanga naye ate era still ng'ejja n'ekulya lwa nsonga nti ebeera etuuka n'ejjula. So
etuuka ng'esigala ekulya wadde nga ate wagiteekamu ssenteyo nnyingi. Ekyokulala nti beauty ye egenda vaayo eya compound nti nno pavers zigenda kuva eri engulu yonna gye mulengera paka eno amazzi era gagenda draininga gano ag'enkuba nga gagenda mu kaala akali ebbali awo nti nno beauty y'olujja egenda vaayo bulungi nnyo. Newe manjagala simbawo muddo kisoboka. N'oba oyagala simbawo muddo ogwo kubanga kati singa owa kamera waffe akulaga nti nno system ogira nti eri wansi fuuti 2 kweno level kwe tuyimiridde wansi fuuti nga 2 so omuddo kakube guyina emirandira gitya guba gujja mmera. Yes, bannange tetukolera bagagga bokka ate era tetusijja bayita baavu omuntu wa wansi omufuna mpola ffenna gye tuggwa nange ndi mufuna mpola so sikolera bantu sina kika kye ngamba mbuno nno nkolera baneeno wabula buli omu nga bwozze bwe tukola ki bwe tukwata. Kati Alihira Holdings Uganda Limited tusangibwa Kamoocha Prince Charles Drive plot 45 Kamoocha we wali offices zaffe. Tuyina enamba z'amasimu esooka ya Airtel 07017669992 neya MTN 0789224230. Abasinga batumanyira mu biodigester kuba bwe tuvudde nnyo mu kamera naye nga baklanti baffe abapya n'abakadde bagenze bakitegeera nti no ne general construction yenna mwetuli.